Ge. Nze Alex Waiswa Mufumbiro, Deputy Spokesperson wa National Unity Platform, ekibiina ky'amaanyi g'abantu. Kitalo nnyo, kitalo ddala, Mama Humphrey ne Tata Humphrey. Ebbanga eritali lya wala, nali manyi nnyo Humphrey ka okusinga olw'okuba tuwangalira ku Magic Parking. Naye bwe twali tugenda okuziika, nali Haji Arafo oyo ne tusisinkana Muzeeyi Mayanja nga tuva e Masaka. Era ne tunyumya emboozi nnyingi, kata n'emmotoka tuddiremu yemu. Humphrey bwe yakomawo nga mugonvu, mukwano gwange Bisimiro oyo ye yatubuulira kubanga be bagenda okumunona ku kisaawe. Ne tusooka tutyaffe okumulaba kubanga be babagamba nti omuntu avudde mu America akomyewo Uganda mulwadde. Bw'oba obadde kyaliwe oyinza okutya. Naye mba ndi ku Platinum nga nange nina omulwadde, oli n'alaba omuntu ng'alinga mukwano gwange n'amundaga nga ye Humphrey. Humphrey bwe yandaba memory gye nkyayina n'asanyuka nnyo exceedingly. Ne tunyumya era n'angamba twekubye akafaananyi ka selfie, twekubye ka selfie. Ne tukekubye era nkayina ke mbadde ndabako ennaku zino zonna. Nina essuubi nti ajja kuwona kubanga ebigambo ebyayogerwa ng'ajja, ate ffe twamusanga nga bw'obirowooza si bwe bikola ki bwe biri. Ne tufuna essuubi ku wuwo ofuna essuubi. Naye gabadde mawulire ga nnaku. Humphrey ndowooza ye tabadde star mu kuyimba, naye abadde star mu karakita ye ey'okubeera omuntu ow'enjawulo nga ali very calm, naye ng'ate ali strict ku ekyo ky'akkiririzaamu. Abadde akkiririza munono, abadde akkiriza nnyo munono n'obuwangwa, ng'era kye kimu ndowooza ekibeera eky'obubonero bw'abaana abakulu okukuuma culture eno genda maaso. So tusaasidde nnyo famire ya Mayanja, Muzeeyi Mayanja, naye ne tusaasira ne Jose Chameleon ne baganda be kubanga erinnya eryo lya nkizo nnyo mu famire eno. Abayimbi batono abayimba, abantu bonna ne batambulira ku linnya lye, ekyo kitegeeza naawe Katonda abakutaddemu ekintu eky'enjawulo. So tusaasidde nnyo famire eno, naye n'obubaka bwa pulezidenti yandibadde ali wano kubeera Humphrey abadde kyaliwe nnyo ekyo yakibagambye nga muli mulumbe. Era nga ne bwagenda mu America waliwo akaseera ng'abantu balowooza Bobby tayinza kwogera na Mayanja family. Naye bwe yagenda mu America obudde obusinga yabumala na Humphrey. So abadde omuntu asobola okugatta ekyo ng'ate era kabonera k'omwana omukulu aba alina obuvunaanyizibwa. So Humphrey tumufiiriddwa nnyo kubanga abadde asobola okutugatta we tulemaganye. Naye Mukama yagera era tusaba family Mukama abagumye, n'abaana ba Humphrey mbalabye bato Mukama namu abagumye, naye manyi nti agali awamu ge gakola ki, manyi nti abantu banakwatira awamu n'ekyabaana okukula nakyo kijja kusoboka. Wano nga bwe ndi mbayimbi ba entertainer, bananga abayimbi temwenyoma. Abantu abamu eri bwe baba bavunaana Kyagulanyi Robert Sentamu okuba nti bannayuganda mwamu essiga ne mukwasa manto y'aba pulezidenti, omusango gwe bamuvunaana guli gumu nti muyimbi. Naye obuyimbi kye kitone, ekyo kiva wa Katonda. Osobola okuba looya ng'oli muyimbi, osobola okuba dokita ng'oli muyimbi, ekyo kitone. That is a talent. Ate talent eyo ewebwa abantu batono nnyo. Kati bwe banga bagiwa batono kitegeeza muyina n'ebibala bingi bye musobola gikozesa, kuba mwe muyina amaanyi okuyimba kipepewo ne kisuka Uganda. Kitegeeza nti bw'oyimba ku ddwaliro eritasobola kujjanjaba muntu, muganda wange afudde obulwadde obuzibu ennyo, mumanyi bwe buzibu wala okujjanjaba. So tugaane kozesa kitone kyaffe kufefeka, ne tukikozese abantu abalala bonna okuganyulwamu nga baganyulwamu ku ebyo ebibanyigiriza. Sigenda kusuka wano, naye President Robert Kyagulanyi Sentamu tasobodde kubeerawo kubanga ali mitala w'amayanja
ku buvunaanyizibwa era bwe twamukwasa okusala enseke ezirikiriza obwanaakyemalira wano mu Uganda. Muganda wange sematiko nkutumidde nnyo, oyo noyimirira bakulabeko. Oyo no sematiko gwe tuyinamu essuubi wano mu constituency eno, Bishop tomusange sematiko okulaba nti abantu ba wano abanunula nabo tutambule mu bufu bwe bumu obw'amazima n'obwenkanya ku lwa Uganda, ku lwa National Unity Platform ne ku lwa President Kyagulanyi Robert Sentamu. Mzee Mayanja, tukusasidde nnyo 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 ne maama. Mukama Katonda abagumye, mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mujja kunsaba, nja kulivinga immediately, kyovola bantu ne protocol y'okwogera tetukigoberedde kubanga ate nina amawulire genfunye nga lawyer wange, classmate wange, mukwano gwange, muganda wange gwe twali naye mu mbaga afunye accident e Palisa, naye obulamu alabika tabutonze. Obonno bwe bulamu, kyovola aba tulina okukola kye tusobola okukola nga tusomoka guno ku nsi okuteekawo enjawulo kwaba abalamu betuleka ku nsi n'abaana betuzadde. Mukama Katonda abankuumire mu kuddayo kwammwe abagonzeze amakubo ku lwa Katonda n'ensi yange. People power, our power. Akonkogedde kubanga Humphrey tabadde wa NRM abadde wa nchuka chuka.